eno ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Savugidewa. Ani gwe bakotte nani? Ani yakumenya ukani? Yonna mu Wolokoso. Wolokoso, Wolokoso, Wolokoso. Wolokoso, Wolokoso, Wolokoso. Mu weekend taxi. Chendo musamba kasiti sasa tufama mwa radio Simbe Mpologoma enonjede mekubuza kwa najua sizira kwa mpozi ngati awuliriza zile dakika munane zakeda kusawa sate zokumacha Wolokoso weekend taxi abera ayingirawo atempo zitu kutuse ko buli chimucho ino kubera mpozi ngati omanya esawa eno yenyini nze sula senyonga Mr Mosquito Haji Titibya omubwati haji wamwe atalina buzibu bonna atenga tembagamba nti kati najua sino kwango awuliriza kugambe chintu chimucho ka teka ko bakowole agament Wolokoso atandise olwensonga nti kyetukube tukuleka togenda kubeera mpozi ngate oddamu tufuna wabulanga tugamba nti gwe mpozi batubanga ate osubidwa program ya feno osobola okugenda ku www.afcloud.com oba downloading app ya Afcloud obere mpozi ngate otuuliza bulungi nnyo oba si kyekyo genda ku mikutu gyaffe mpozi ya YouTube teka mu ekigambo nti Bokat TV BOCAT ojja kubeera mpozi ngate ofuna bulungi nnyo oba ogende wali eri ku Kakalam Times ojja kubeera mpozi ngate ofuna bulungi program za fezi noze nyini ate mpozi naye kati sawe no tugambe ekintu kimu kyokka nti Wolokoso wanji bachali bange badde mze abali sexe muko banaye assalamu alaikum haji wafe omubwat walaikum salam haji ati bange mwenna bahajati bange anko Kakalamu ayingidde omuli wa bahajati namuleka kunswaza omukulu ayingidde muteketeko obutebe Tusanyi sokulaba anko Kakalamu Magamba nakira bukeze naku zino akola atya banange musomukulu muleme kunswaza Eradde bamami abantu boge wakawala Letuwe bebe Nande ganidde wasinga hafuna y'omuzungu anteeka mu mundu oyagala y'akazungu omteeka nnyo abazungu bano Onze Peter Uno Manchester. Numiwa Ungolo Simba. Yuka. Kale nyagala kubuza karaje se kwatembe tumbude empoloko beruje edeme kuchera musava kasiri sasatu chera mubira kasiri semu www.simba.ug amago nyagala kubuza karaje se kwatembe tumbude Wolokoso amachago nako olwa tugero kwata tusimulo kwata tuchiguso tulo kwata chigukira nzikiriza tezo maze tugero kwata komperivo kuzama zikugasa zikuzimba era zijja kwatenga zikusomesa okwatengo ita mu bulamu bwenseno mpola zo kwatengo chikwasa ganya kubuza ko kwaliza ko saidi eno ze Kakalamu de ansa wo mulembe guno tubadde mpozi tukyali mu binu eryokubeera nga tubinuka bulungi amasajjere oluvannyuma lwa mpozi abayimbi ba NRM okugwa mu gafaaganene President Museveni ge yabawa mpozi gye buvuddeko era nga bano mpozi mwe muli Catherine Kusaasira Buchamani Fulufiga ne bannaabwe ate mpozi wabaddewo abaali bakiika ensingo nga bagamba nti bakoledde nnyo NRM ne President Museveni n'atabajjukira nga muno mwe mubadde Big Eye DJ Michael n'abalala nga bakukuluma wabula President Museveni yasobodde mpozi ate okuwulira omulanga gwabwe bwatyo n'abatonera ente ziri zirugaaju ez'ekikampozi kya exotic nga mpozi buli emu ebalirirwamu obukadde 2.5 beddu ente zino bambi Big Eye yafunye ente 30 ate mpozi ye DJ Michael nafuna ente 30 Catherine Kusaasira naye nafuna ente 40 balamu ente 10 Fiina Masanyalaze nafuna ente 30 kinono kisanyudde Big Eye n'agamba nti President Museveni musajja mugabi nnyo ndete fuso oyagala kunnyambako ku nte Govente sigana mutanyambako munange bwabo tebwosazeewo naye ayinza taata okumpa fuso ku faamu yange kati muli project yente yazze etya bali mu kubaliyirira bize bisoba oba nedda
omukulembeze gwanga ye muntu mugabi era zaawa abantu ab'enjawulo ebintu eby'enjawulo naye olw'okuba nti kati ffe yawadde ku luno tuli b'amannya tevolaba nti ngamba nti kiri wonna okitegeera naye nga sigwasoose okugaba azze agaba ebintu eby'enjawulo era mu bitundu eby'enjawulo. Aya Ibrahimu Mayanja aka Big Eye nga akyali mu essanyu ly'okufuna ente zino abula agawamanyi nti oluusi abandi bandikuwa emmotoka ekika kya Benz oluusi neetera okulemera mu lujja olw'ebizibu ebiteebereka. Big Eye Mayanja yandikoma mu kuzibala obubazi nti ziri 3 kubanga engeri z'okuzitikkamu omutuukako kyekikyamutapuza obufwetamanyi. Nti omukulembeze gwanga yampadde ente 30 neyanza His Excellency Yoweri Kaguta Museveni webalimye Mr. President neyanza ege obubaka bwantuuseeko bulungi nnyo. Ozinonayo ddi? Genda kubabuulira kuba kati nkyetereeza nga omanye ente bakazimpa ate ente 30 siza muzannyo oyosekera awantu nga ddala zijja kubeerawo nga zeetaaya bulungi so kati nkyali mu kiryalinga mu kuzimba lukomera bwentyo ente zange ngenda okuziteeka. Ente zo olina zino nawo zino n'eri embalala oba olina zinona kweno faamu yawa yonna gyoyagala okusinziira ku distance faamu yo gyerimu awasinga okukuberera okumpi zonna za muntu omu. Kakati ge faamu yo giteekateekawa agala babuulira nnyo bintu bingi kuba mune nga bomanyi embeera y'eggwanga abantu nga bomanyi munnange abantu bannaffe so kati yabba bwe lumu ng'etegese bulungi. Big Eye wabadde bagamba ndi Big Eye yafuna atya nagamba omukisa gw'omuntu gubeera mukisa kasita si ye yabadde agaba bamuwadde buwi ye yabadde awo ng'afuna lukomo nti omunywanyi nona pulezidenti asiimye. Munnange nze nange bampadde buwi nze nagabye okiwulira era nange nabadde awo ne bankubira omukulembeze gwalakudde bwati kuwadde ente nange era nakweyanza bweyanza. Ono ye Wolokoso mu weekend taxi.